Benga emizimu gigyeko amasannyalaze bannange bakungubazi bannange mwenna basebo ne bannyabo abantu mwenna abavudde ebitundu ebyenjawulo okujja wano ku mbaga y'omulongo Kato esembayo. Mukama mulungi obudde bwonna. Njogedde ekigambo Mukama mulungi ne musirika kuba mwina kye mumanyiddemu ekirala naye Mukama mulungi okukuula kwe twagambye mukujjewo bwanyumira ne mundabamu ate ekirala kisobola okunyiiza ate bwekunyiigira bw'otanzyako omukusonzijako ekisiraani. Basebo ne bannyabo amannya gange nze Namutebi Silivia mbadde mukwano gwa Kato okuva 2000. Tutambudde naye mu buli mbeera. Abantu abasinga buli muntu Kato bamwogeddeko ebirungi bingi naye nze ebirungi byentambudde ne Kato ndowooza bano baabe mu kiibi bye basobola okubijjula ne bamedinsereko. Naye njagala kujjayo obuntu nga buna mu nsi muno. Ekisookera ddala Kato Lwama abadde musajja Muganda. Ffenna tukiza nti abadde ki? Omusajja Omuganda atalina ffumu mabega wa kitala toli Muganda. Omusajja Omuganda atalina lubugo luwo toli muki? Tulekerenga okulowooza nti obuwangwa emisala tujja kulaga Bayibuli tubusinzenga ekiro tutya olw'okubanga bannaffe bajja kugaana otusabira. Kato Lwama abadde yekkiririzaamu ng'omuntu. Kato Lwama abadde amanye empewo ze ng'omuntu si musango omuntu okumanya ki? Era nkakasa empewo na wano weeziri omunaamuteekayo nga zo zisandika omulimu gwako ogw'okukola. Naye abantu abasinga mulinga balowooza nti olw'okubeera ennyo n'eddiini ng'oyambadde ekyambalo nti kwe kuyita nti anaayita Mukama Mukama yanaayingira mu Bwakabaka bw'omu ggulu. Tekisoboka. Basebo ne bannyabo Kato abadde musajja wa ddiini. Nga Maama Phina bwe bantuma Silivia ndi mukyala mu Katuliki ate ndi mukyala Musamiize ndina Abasamiize nzaakulira abasawo b'ekibaasi mu kuba. Seegaana mpewo zange, seegaana lubaale wange, sitiiranga misamba gyonna nga Kato Lwama bw'abadde. Naye nja kuwunzika olw'okuba batuwadde obudde butono. Bannaffe abaagaanye tusabira. Nze ndowooza gye muli yonna muswadde mwakaswala. Twafunye paasita, twafunye omusumba, twafunye Sebo paasa wange olwaliro nangidde mbutongole newe mba nvudde wano nenkutuka Sebo nkwetaago gy'osabire. Sebo paasa Bujingo, taata paasa Bujingo, naama wano nti n'abapaasa bange babiri mu nsi muno. Paasa wange Bujingo ne paasa Bugembe. Oba toliwo ng'olipize Bugembe ng'ajjanga akikumamu essaala. Kubanga nze ndabye ate essanyu liyitiridde ne mwoyo atujjudde ng'abantu abo si be bazze. Mwebale nnyo, mwebalire ddala mbakakasa buli agala obuwangwa bwabusigaleko tabutya. Ssaabasajja Kabaka wangaale. N'ekirala naye oliwa twawaayo amabugo gaffe wano. Naye oliwa twawaayo amabugo deni era tugenda kuddamu twongere kubanga abaana bano bava wano balina okunywa amata, balina okweyagala nabantu olina okuba ng'okudaabuda abaana. Katwongereyo obukadde 2 ng'amabugo ku ssente ze twawaayo Sebo. Ekitiibwa ky'amaanyi tweyaziza
n'ekimuli kya Maama Phina mukitegeke akiteekeko lumu Mwami Charles James Nkulugeesa Bojje ogenda kwogera ku aba artist wonna mu ggwanga abattawo mwenna nsaba mujje wano akadde kano abe Maama Phina ategeka ekimuli Maama Phina ateekako ekimuli